Dr. Tamale lya egirimu effumbe. Lya egirimu effumbe olabe ekituuka ku mubiri gino bye ŋŋenda okugamba. Bye ŋŋenda okusomesa. Tumanyi bulungi nnyo waliwo engero ezatugambibwa toteeka magi gonna mu basiketi emu. N'olugero olulala olugamba ku nkoko n'eggi kiruwa ekyasooka. Era ekyo kye kiraga omugaso gw'amagi. Naye tetumanyi oba waliwo abamanyi omugaso gw'amagi amafumbe ku mubiri. Oba ng'oyagala kulaba enkyukakyuka, kuyiga enkyukakyuka ezituuka ku bbode yo ng'olidde eggirimu effumbe likumala. Tumanyi bulungi nnyo enkoko ennamba, omuntu alidde enkoko emala mu ennaku musanvu. Naye ate eggi effumbe erimu kye ŋŋenda okunnyonnyola. Teweerabira okunyiga akagambo subscribe, okone ne kade kuba vidiyo ndeeta nnyingi. Cholesterol, keto, nammwe nzija emisomo nagikola dda. Era waliwo n'ekibuuzo ekyambuuziddwa, Dokita, amagi kituufu mu cholesterol levels? Ye, naye ate si mabi. Cholesterol levels eyina si mbi ku mubiri gw'omuntu. Era ng'amagi tumanyi bulungi nnyo gali rich ne mu omega-3 acids. Era eyo omega-3 acids eyambira ddala nnyo okubalansinga bad cholesterols mu body yo ky'obadde tomanyi. Era n'amagi galina phosphatides ne omega-3 acids. Era zino nga zicontributinga ambira ddala okufightinga bad cholesterols. Naye bad cholesterol mu magi ejja etya? Ejjira mu nfumba. Ogenda girya otya? Especially omuntu eggi ogenda difumba otya? Zi bad cholesterol zijja ng'amagi oba eggi olifumbidde mu butto. Eggi essiike mu butto omungi kireeta bad cholesterols, ne kireeta ne high calories, ate ne kiresultinga into omugejjo n'endwadde ezikozingibwa by omugejjo. Kiba kirungi nnyo n'oboilinga eggi. Era nga tumanyi bulungi nnyo mu eggi eddamba liyina embryo, ate nga embryo eyo eyina nutrients eziri so beneficial ku mubiri gwaffe. Era nga tumanyi bulungi nnyo amagi gali rich in proteins. Era ezo proteins ezigenda ofuelinga okuwa energy omubiri gwo, okubistinga energy ky'obadde tomanyi. Eggi eryo eriri boiled. Kyova olaba abakugu batugamba nnyo okulya eggirimu ku makya, ku breakfast, so that lijjuzaawo energy. Era nga tumanyi bulungi n'enjuba y'eggi containinga fat acids oba oil oyo. Era oil oyo akuyambira ddala nnyo, era ayambira ddala nnyo n'omuntu alumizibwa olubuto. Era w'obeera nga weekubiriza nnyo ng'olya eggirimu,
ogenda laba enkyukakyuka ne mu kubustingibwa obwongo bwo kuba omega free acids ezo nazogeddeko era ne video zange gyeziri. Omega free acids ozijja mu ki mu bintu ebiri nakyo n'ebintu ebiri artificial nazinnyonnyola. Era zino omega free acids ezisangibwa mu gi ziyambira ddala ne mu kuboostinga obwongo era ne solving skills. Omuntu akola binene ebintu bya planning, mathematics, kigenda kuyamba ne ku capacity yo ey'obwongo gaziyamu. Era nga tumanyi bulungi nnyo n'amagi ga containinga chlorine, oyo akuyambira ddala. Era w'obeera nga olakinga chlorine mu mubiri gwo era kiviirako ne memory loss, ekyo tukimanyi bulungi nnyo, emisomo gye giri naginnyonnyola. Era ne magi ky'obadde tomanyi musangibwa mu vitamin D oba vitamin D. Era oyo vitamin oyo naye namunnyonnyola akuyambira ddala oba ayambira ddala omubiri gwo okozesa calcium oba n'okuba ne calcium amala. Era nawo nannyonnyola nga mbagamba era mukimanyi calcium akuyambira ddala nnyo ogumya amagumba. Era neggi lirina phosphorus era oyo ayamba naye omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba ng'ayamba calcium ogumya amagumba mu mubiri gwo. Naye nga phosphorus oyo akuyambira ddala nnyo okipinga amannyo go nga gali strong, healthy, nga tegalumbibwa ndwadde. Era tumanyi bulungi nnyo ne magi mulimu zinc ne selenium. Era zino components ziyambira ddala nnyo era zino ziyambira ddala nnyo n'okugyamu obukyafu mu mubiri gw'omuntu. Era ono eggi erimu eryo lyolaba effumbe liyambira ddala nnyo n'okuyamba ddala obutakaddiya cells eziri munda mu mubiri gwo. Tumanyi bulungi nnyo ne mubiri mulimu cells, white blood cells ne red blood cells. Wezikula nazo zinafuwa riboflavin oba vitamin B2 era nga ze zino vitamins omubiri gwo gwezeetaaga. Era nga zino ziyambira ddala nnyo n'okukuza bulungi red blood cells n'okumenyamenya emmere gy'oba olidde ng'emmere eri high in carbohydrates, lumonde, emigaati, n'emmere eri high oba rich in proteins and fats nga cheese, avocado ne olives. Era nga zino zimenyebwa era nga neziturningibwa into energy. Era yo energy gwenkunnyonnyoddeko agenda okuyamba omubiri gwo okuboostinga every obwongo bwo, muscles n'okuteeka into mood. Tumanyi bulungi nnyo neggi is a source of like a libido, ekuteekera ddala mu mood. Ezo nazo emisomo naginnyonnyola bamikwano. Era ng'ekintu ekisingira ddala nnyo okubeera eky'omuwendo oba source esinga okuba ey'omuwendo yeeyo enjuba y'eggi. Kuba tumanyi bulungi nnyo enjuba y'eggi erichinga mu vitamin B. Vitamin B oyo gwenjogeddeko akuyambira ddala nnyo into like a breakdowns, okumenyamenya eyo emmere gy'oba like oliddeyo, carbs gy'oba oyongeddeko. Era ng'amagi gali full of ions, gali rich in ions. Era zino osobola bulungi nnyo n'okuzigatta ne red blood cell. Era zino ziboostinga bulungi nnyo riboflavin mu body yo. Era kyova olaba nga ffe badokita ba nutrition era tukwadvisinga nnyo era twadvisinga ddala omuntu yennyini, omuntu bano abantu wammanga, omuntu asafalinga anemia, alina obuzibu bwa anemia, tumulikommalindingira ddala okulya eggi oba mu diet ye
okuteekangamu amagi. Era nga tumanyi bulungi nnyo anemia yeno ebeera state body yo gy'ebeeramu nga teyina enough red blood cells. Red blood cells ezigenda okukozinga due to the lack of ions. Kyova olaba ions za mugaso nnyo mu mubiri. N'amagi tugawa recommend ku bantu abalina embuto, aba planning ofuna embuto, kuba amagi vitamini gye gayina B9 era eno nga eyambira ddala nnyo ekuuma bulungi nnyo health ya fetus. Era nga n'abakugu mu University ya Chicago bakisanga ne bakyogerako nga bagamba folic acids akuyambira ddala omusajja okwongeza n'okipinga enkwaso okuba nga ziri ku high quality. Era nga tumanyi bulungi nnyo amagi gali so health ne ku maaso kuba gakontainingira ddala oba gali high in lutein, oyo ayambira ddala bulungi nnyo ku maaso go, kyekimu ne ku carrots. Era nga n'amagi gayambira ddala nnyo ku kibumba kyo omunyo wa sigala afu. Era nga gano gakuyambira ddala. Era nga tumanyi bulungi nnyo prevention is the best cure. Era nga amagi gayambira ddala nnyo ku kibumba. Era we mbadde njogera ku ggi, abantu abasinga beerabira ku mugaso oguli ku kisusunku oba ku bisusunku by'amagi. Era nga gali rich, ebisusunkula ebyo by'amagi biri rich mu calcium. Era nga jjukira nagambye vitamini D ng'ogitadde mu breakfast yo egenda kuyambira ddala body yo absorbingire ddala calcium. Nanti kyekyo kye nagambye kati ndowooza olaba eggi lirina buli kimu. Era nga oba otandikira ddala ng'oyagala kutandika kulya bisusunku by'amagi, kola wano wammanga bye ŋŋenda okugamba. Yoza eggi oba yoza ebisusunku by'eggi effumbe ly'omaze okususumbula oba gano g'osiise. Naye nga n'ensiika nayo ŋŋenda kujja mu vidiyo mbabulire ensiika ey'amagi eri health. Twagala nnyo scrambled eggs, twagala nnyo amagi amakube, naye tuba tutta kye tuba tetumanyi. Ebisusunku byoze, teeka ebisusunku ebyo mazzi agaboyemu mazzi, byanike ennaku nga 2 musana omungi. Woba ng'olina oven is fine and okay, ziteeke mu oven zijjeemu, ziteeke mu blenders. Zino blenders z'amanyi ezikuba juice eziforminga into powder form. Kyenkugamba kiyamba ggwe. Yongeza calcium, zikube into powder form. Oyo powder form osobola omukozesa buli mmere yonna gy'oba ogenda okulya. Era nga kino kigenda kuyamba ku bwongo bwo, ku mental health yo ne ku body yo ky'obadde tomanyi. Era nga tumanyi bulungi nnyo amagi ga containinga tryptophan. Era nga gano gaboostingira ddala serotonin. Serotonin nayo naginnyonnyola ne mbagamba yeno ebeera pressure, yeno creatinga pressure mood mu body yo. Era n'amagi gayina amino acid lysine, era eno ekuyambira ddala okulwanyisa anxiety.
anxiety mubiri gwo ne stress eri chronic stress wenjogera chronic stress mukitegeera era nga ne egg yolk eno eyambira ddala nnyo increasinga performance ya metabolism ya body yo era galina ne calories amagi tumanyi bulungi yo gali low in calories azilonga zitoyonoonye ogafumbye nga bwe tuli commandinga ba nutritionist ga boiling wekiba kiganye teeka ku flampen tolikuba naye togakuba nnyo ogakube gano gaveemu ekya yero teeka ku flampen ng'otaddeko kabutta akasaamusaamu likube nga mu egg form yaalyo liteekeko lifumbire eddakiika 2 nga likyali bisibisi naye nga tolikubye liri so beneficial ate ne mu basajja libido liyambira ddala era nga amagi galina nago low calories nga wenkyogedde era nga gasobola kuyamba nnyo era gakuyamba na nnyo okusala omugejjo lose weight era n'amagi nga nyongeza ku vitamini B gye nayogeddeko era vitamini B eno ekuyambira ddala nnyo ne ku skin care ne ku nviiri nze ngamba ani eyeetaaga zino masks ogenda mu cosmetics ne bakusako mask naye nga mutuufu ng'eggi lisobola okumalira cosmetics abagikola sibagaana naye ate waliwo ekintu ekiri cheap buli omu kyasobola okukola si mugagga si mwavu osobola okwafoodingira ddala eggi liyambira ddala ne ku njala era nga tumanyi bulungi nnyo amagi agatali mafumbe osobola ddala okugatereka mu fridge yo wakati wa weeks 3 ku weeks 5 era ng'eggi effumbe osobola litereka wakati w'ennaku 3 maximum ennaku 4 era n'abantu abasinga tubadde tetumanyi trick ya kuterekamu magi mu fridge zaffe oba okutereka amagi tubadde tetukimanyi amagi tuyina gateeka nga geewunzise eno ku sharp point yaayo kanti akasongovu kaayo olifuula bufuuzi n'olyebasa naye nga gayimiridde wuliriza bulungi kuba kino kigenda kwalawinga eggi okussa no keepinga freshness yaakyo yeggi okulifuula ng'erilonga era ng'ekyo kyegerezeganyanga oxygen aba ayingirira ddala ate nga carbon dioxide abeera afulumira ddala mu ggi oba obadde okamanyi era nga nawo tumanyi bulungi nnyo amagi gakozinga ddala allergies omuntu si ku bonna naye nga wobeera nga olina okubeera nga omwegendereza nnyo ng'ogawa omwana wo ku lunaku oba omwana olunaku olusooka oba olina okwegendereza nnyo era ng'owulidde bino eno byenkugambye ku ggi tobeera so excited olw'okuba owulidde emigaso egiri mu ggi n'oyagala ogaliise ebbako eyaliridde eggi erimu ng'oli amagi 10 ekyo si kyensomesezza lya eggi limu Dr. Tamale
Dr. Tamale nambuludde ensonga. Kevin ne Jamila question yammwe njizzeemu. Novi naawe nkulaba. Pade Germany aye mutima yo. Mayanja ettake aye mutima yo. Mami Japan gwe nkuwadde naawe mutima. Tone Boston. Nick Brown mu Texas namwe mbawadde omutima. Abawuliriza bafaani bange mwe simanyi kye nja bbawa naye mbawa mawazali omutima n'okubawa legit content. Ono content gw'otagenda ssanga walala, gw'ogenda olwawubulira ngenda mukuwa. Bannange akuume.